Amalwaliro ga gavumenti agasinga obungi gesigama nnyo ku bayizi abasoma obusawo mu kutuukiriza emirimu gyago. Weewaawo kino kyetaagisa okusobozesa abayizi bano okufuna obukugu, kiyamba okwewula ku mirimu mu malwaliro olw'ebbula ly'abasawo. Bano bakola mu malwaliro nga bwe basoma okumala omwaka mulamba olwo ne bakuguka. Mu kukola emirimu gino baweebwa akasiimo naye ng'emirundi mingi kazze kalwawo ekiviirako abayizi bano okuva mu mbeera nga ne mu kiseera kino bali mu kwediima. We anonymously agreed to go on a sit-down strike starting today, 17th of May 2021, until our concerns are addressed by the respective authorities or bodies. Gavumenti emaze ennaku ng'efuuse kyesirikidde weewaawo ng'abayizi bano bali mu kwediima nga n'emirimu gisanyaladde. Wabula olwaleero ateekerateekera minisitule w'ebyobulamu Dr. Diana Atwine ategeezezza abasoma obusawo mu ddwaliro e Mbarara nga bwe basaana okudda ku mirimu bamaleko ebbanga lye basigaza ery'emyezi 4. Since you are remaining, they are supposed to be finishing in August, yeah? September. So since you are remaining with 4 months to complete, if I was in your position, I would advise my colleagues. You have gone a bigger journey. You are remaining with only 4 months. Those 4 months you can endure and finish, as we are pursuing the request that we have been pursuing, and you finish, and then you get a job and settle. Ono agamba nti gavumenti eweereza abasawo abasomwa mu malwaliro buli mwaka nga n'olwekyo wasigadde emyezi 4 gyokka bano kukakasibwa tekyandibadde kya buvunaanyizibwa okwenyigira mu kwediima. And I'm giving you this as a mother, not as a PS, not what, but I'm telling as a mother. If you really value your profession, you will come back here, finish your months, 4 months, finish. Kisaana kitegeerekeke nti ekibiina ekitaba abasawo gye buvuddeko kyavaayo ne kitegeeza nga bwe kiwagira abayizi bano abasoma obusawo okwediima. Ife nga Uganda Medical Association tukkiriziganya n'okwekalakasa kwabwe olw'ensonga zino wammanga. Medical intern bakolera mu bugubi, bakolera mu mbeera embi ennyo, basasulwa ssente entono emitwalo 75 kyokka nga bakola essaawa nnyingi. Ekibiina ekigatta abayizi abasoma obusawo kikyetegereza ebigambo bya Dr. Diana Atwine olwo kiryoke kyanukule.